Tusinzira Kampala Uganda nze waso Emmanuel mwebali nyo kwanga mtu gobelea katusubia mbili nyo onakula leo mwana mchala manyiki duanga Stella na Stella Nyanzi na Longo akwatidwa ne Bajo Events bano bakwatidwa lwansonga za kwekalakasi za mene mkana wange bamusanza ali awatambula ku street aweza mbagenda ku Prime Minister's office baagala mmere bakoye njalo okubaluma bwe de police tebaganyiza kutuka jebalaga ne bamulya mbadde manyiki bamukutte kawe mulira sobode kuumula akanyiza kulaja na chimu I want food my children are hungry I want food na fuka I want food mwana omchalo na manyiki duanga Stella Nalongo Nyanzi yegulira elinyo oluvannyuma lw'okubanga yeyambulirako abakulu nga yekalakasi z'omusaala yekalakasi z'ensonga z'okumakerera omuzijjukiriza mutabule nnyo ne Dr. Mamudani yeyambulira abakulu ono bakuba amabeere mu maaso oluvannyuma n'afuna erinnya mu kuyita mu kuwemula n'okumukulaga gambo nti era asobola kukwata mundu asobola kwekalakasa na kuwemula ekyavaamu najja nayawula n'omukulembeze w'eggwanga era ne bamusibwa hawenga mulamba n'emyezi gijjo paka lwe bamutadde twasembye okumanya ngali mu nteekateeka za kujja kuba Woman MP ekifo ekirimu Nabila Nagayise Mpala ekifo ekirimu Nabila Nagayise Mpala era ng'essaawa yonna omukyalo Nabila Nagayise batayisibye bbiri ng'okulonda gye kuli bulungi nnyo yaani mulivula ekigo ono yeegatta mba People Power era nga y'omu ku ba Freedom Fighters oba beeta ba activists abagezi okwagalana n'eddembe ly'Abannayuganda era nga ky'ovula ba asangiddwa mivuyo gino egy'emmere currently ng'agamba nti baagala mmere bakoye okubeera waka abaana baabwe bafa enjala ye mwana omuwala ono omukyala Stella Nyanzi okusa ku poliisi bagenda kuba bamuvunaana omusango ogwekalakasa nga tafunye lukusa mu kaseera kano ke tulimu akakazigizigi so bwe gutebe guli poliisi yamukutte ne munne Bajo ne bannaabwe abalala ne batwalibwa mu nkomyo era gye bali ne last week Bajo baamukwata n'abitekisi ku nsonga ze zimwe z'emmere ne tuluza nti bayize ne munnange balaka tebayiga era ne baddeyo ku street no nakulwaliro bazembe kalakase ekigambo ky'emmere kyo kikayi wansi ne waggulu abantu ba tebalina bulungi kakulya ge mazima abantu bali bulungi generally so tunabira bebyo nze waso Emmanuel mujebale koje mukwasaganya mwebale nyo akadde ke muwayo nyongero babuuzako n'okubatumirako mugamba mutya kansubye mulungi nyo ensonga za Namere Justin ne mwana muwala Fred na Kazibwe zizobudde okubanga zisombola attention z'abantu ab'enjawulo munono mwe muvudde omukyala omuwala Lili Stana ng'omuyita Sheila Gashumbo n'asobudde okuvaayo n'abaako ensonga zino kyazoogerako era nga mu kusooka asoose n'avumirira ebigambo n'avumirira enkola Farida gye yakola eyasooka ey'okubanga yawaayira Namere Justin Lili Stana ono bagumuyita Sheila Gashumbo asobudde okubanga avuddeyo n'asanyukirako wamu mwana muwala Justin Namere n'amugamba oli mukazi nnyo okusobola okubanga wagumira ebigambo by'Abannayuganda n'abo ku Facebook okwo era n'amwebaza nnyo okubeera omuvumu na standing out time okulabika nti obudde bugezi ne buyita paka amazima ali gasobodde okubanga gavaayo ebintu ne bitambula nga biri clear n'amwebaza nnyo olw'okubeera omukyala omuvumu n'amugamba munange Uganda si nyangu bw'oleeta ensongayo basooka ne bakuwalabula nga nze badde bampalabula ku social media awo naye kati bagenda bakakana bagenda bategeera amazima nti nali njogera ku 50k zaali ntono bwato takomye okuwona n'alumba ne mwana muwala Farida na Kazibwe ye n'amusaasira n'amugamba nga walaba nnyo n'okufera abasajja bakufera walaba nnyo naye essaawa zino ke kaseera wetonde tolina kyakkola teri agenda kuswaza wano bwali oswaza abantu bomukazi munno nga tewatunula waggulu ne wansi nga tewatya bantu mwogerako gwe wagaana omuswaza n'okosa omukutu ka social media n'oswaza Namere mukazi munno ensi n'evuma Namere n'afiirwa ssente n'afiirwa bizinesi n'obulambo ne bukyuka Sheila Gashumbo abuuziza Farida ebyo nga tewabitya kiki oti essaawa zino nkuwa amagezi abantu b'olaba abantu abaakuwaga mu kiseera kiri be bantu bennyininyi abagenda okukomerera emisumaali essaawa zino nga bakitegere nti wali owaayira era n'amugamba nkuwa amagezi nga mukyala munnange genda wetondere mwana muwala Justin Namere nga bwewakikola ku luli ng'ojja okumwonoona mu bantu abantu bennyini abaakuwagira be bagenda okukuba amafumu singa tova onokkiriza nti wagwa mu biki mu bizibu sigwaza omusango omusajja yabafera eyaza omusango n'akudyekadyeka n'akubuzaabuza n'oba ng'ofuma buli kiramu ekikuyise maaso ng'olinga alina malayika so namugamba munnange nkuwaga buwanganze Sheila Gashumbo Farida mbadde nkusaba beera mukazi mukulu genda wetondere abantu genda obetondere tobako kyotya wano wali okasukira munne amagye amavundu yafuna obuzibu yakaaba yayisibwa bubi nnyo awo nga tewatya kati kikyo otya mbootya abantu bagenda kuvuma genda mangu wetonde abantu bajja kuvuma ennaku bbiri bakwesonyiwe ge magezi Sheila Gashumbo gawadde mwana muwala Friday na Kazibwe n'amugamba olina okwetonda kakibe ki nze wasomanwe